Webale nnyo mukwano gwange gwakya tambudde nange olunaku olwaliro akaseera kakyali ka waka katwegobegobe mpola okwongera okuba nga tunuulira ebirala bingingi mukwano gwange ebifa mu nsi era nga mu kiseera kino njatukkiriziganye mala okuba nti nkutwalako ate mukwano gwange mu nsonga endala kwezo ezongera okuba nga zibeerawo kati kankubuulire twamaze dda okuba nga tulaba ebiragiro ebyaweereddwa omuduumizi w'amagye ag'eggwanga lya Iran n'atuuka okuba nga bw'atyo akunga bamujahidini mu nsi yonna n'abagamba nti ekiri kati eGaza ekiri e Palestine buli omu okiraba tetusobola kuba nga tutuula butuuze bwe kiba nga amawanga gamaze okuba nti geegatta wamu nga kitole ne basalawo okuba nga batyo bavujirira omusajja omuyudaaya omuliri gw'ensimbi gwonna ne bamuwa sapooti y'ebyokulwanyisa byonna afune vibe afuna amanyi agajojibya baganda baffe akaseera katuuse please tubeerenga twebiriramu akaseera katuuse tulabe engeri gye tusobola okubanga tukikola mu kubanga tusupportinga bannaffe tutya sinzira joli yonna kuba sinzira joli yonna buli kyolabanga interest ya mu America kuba n'okakasa nti ebyokulwanyisa America byesomba kati okutwala munda mu ggwanga lya Israeli tubangewo enteekateeka egenda okubanga bwetyo ebikubira wansawo abireme kubanga bituuka kati nuka nkutegeeze dulisa akubulidde abasajja mu ggwanga lya Iraq ne mu Syria kye bakoze aba Yemeni babadde basitukidde mu meri ya ggwanga lya America obunkenke buli mu nsi munywanyi nkiddamu aba Yemeni abahuufi bali bomanya ba Ansarullah movement babadde basitukidde mu meri ya mu America na kwagala kuba nti batimpula omusajja omuyudaaya nsaasira mmala okubanga nkujjukiza bamula sahabu center kamala okujjukiza bamula sahabu center tulioke mukwano gwange tusobola okubanga tutambula mpola mpola okubanga twolekera bano bewadde okujjanjaba ate nga nagambye bamukati kubavujirizi sebawoteekamu ku nsimbi okulaba nga programu eno bwetyo mukwano gwange etambula kinnawadda bamulasa bakugamba beekwateko tulabe nga tutereeza obulamu bwaffe tobeeraawo n'okabaalusa n'otuuka n'okufuluma omusayi nga bamulasa webali wallayi abasajja balina kye bayita eddagala genda obeekwateko wali omusajja obamuyita muzeeyi mulasa n'essenga nama tawebali abajja kubanga bakulinza okukolako abakyala ebyo bya feeling ekyo twakimaze ntukkiriziganya ffembi oli mukyala mufumbo toli mufumbo bakuwa kyanjawulo yono omufumbo bamuwa kalikali ajjajjajjajja ate kaluberera buli kaseera gena gwe kanti basajja mugende mu abasajja mu abagala simanya size kutereza size ebirenga kyekyo kicho ogamba njagala nkugambe waka mukwano gwange wali kasitoba kubira ku 0 5 9 2 5 6 10 jja kuba nti obafuna kati mu budde buno kutwala mbasajja ab'eggwanga lya America bekiguddeko kino kibaguddeko ng'abadde tebannaba kubanga bakisuubira kubanga omusajja ow'eggwanga lya Yemeni kyabakoze balabiddaawo era waliwo erimeri ly'omumerika lye liyambyeko okushootinga down missiles and drones zibadde zivudde mu basajja bakulu bano abahuuthi kankiddemu nti waliwo emmeri y'eggwanga lya America yeyeyambye otherwise abaana babadde bamaze okubanga bakola ekkobaane lineko kubane kiribadde ligenda okutuusa ku mumerika abadde ajjatuuka okubanga ayita nnyina naye abaana nkugambye nti babadde bamumaze America ine Emmeeri destroyer eno njagala nkutegeeze eri mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya RDC yeyambye ogezaako okubanga mukwano gwange eremesa enteekateeka namutayika zibadde zikoleddwa basajja bakulu bano abahuuthi okwagala okubanga one bakuba emmeeri ya America nabato babeere nga batuusa lwakiri mukwano gwange obulumbaganyi obuzibu ku ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri kye baagadde okubanga bakola mu bufunze nabo bagezeeko okutondawo embeera eyoleka nti etutudde era tetwasaamiridde bwasaamirizi nga baganda baffe abali mu kitundu eky'eGaza bagenda mu maaso n'okubanga bajoonyesebwa eno ye American Destroyer USS Kane eyo meri bwaguuga bagiyita Kane USS Kane munnange esobodde okubanga ekubye emizinga esatu tekubye emizinga nti erina gwekuba nedda wabula efulumizza interceptor missiles okushootinga down emizinga esatu egibadde gikanyugiddwa abasajja bahuufi si mizinga gyokka and several drones waliwo obudroni obuwereddeko ddala
bununga Ebadde busindikeddwa abahuthi abalwanyi abali mu ggwanga lya Yemen. Omwogezi w'ekitebe ky'ebyokwenda bya America ekya Pentagon bamuyita Brigadier General Pat Ryder ategeeza abamawulire The Interception ebaddewo mu kitundu kino ekya Red Sea n'agamba The missiles were heading north. Emizinga gino gibadde gyolekedde mambuka potentially toward the targets in Israel nga kitulabikira abagagga bano babadde sebo baagala kulumba ggwanga eria Israeli kira bikanga babadde bajiwereza ajisobola kubanga gitimpula sebo ebitundu ebyogwanga eria Israeli ajibabadde bagalo kubanga bo batyonda mukwanu gwange bakulako obulabo obwamanyi ddala yonno kati yembere tandiso kubanga chankalanya ensi era ne batugamba nti omukisa gubaddewo ne Emmeeri yabwe nga abamerika tekoseddwa mwene embeera era they were no casualties US forces and none that we know of to any civilians on the ground tuli bakakafu tewali mujasu wafe yenna akoseddwa ate era kabeere muntu wa bulijjo kwabo ababadde mu kitundu ekyo tetulina gwe tuyinza kugamba nti ono afuniddemu obuzibu bino nno we bijjidde njagala nkujjukize nga twakamala okuba nga tulabye mukwano gwange ebiteretebwa ebyazi drone ssaako era n'emizinga eginyugunyiziddwa ku bbeesa ez'omusajja ow'eggwanga lya Amerika mu matwale aga Iraq ssaako n'amatwale ag'eggwanga erimanyiddwa nga erya Siria eyo nno jjukira ye wali beseze zibudamiza amajega Amerika mu Iraq ne mu Syria na ye nagosebo abasajja batadde ku bunkenke twala ebu drone era mugiri yemu mukwano gwange obwasobodde okulumba Al Asad ne Al Hariri zon ziba eya beseze abasajja bagwange erimanyiddwa nga erya Amerika mu ggwanga lya Iraq eri Al Asad gye tuyita Ain Al Asad eya base basajja ba Amerika neno gye bayita Al Hariri era ngeno batugamba wako gamba zakoseza yadda abamerika tebakkiriza nti zabakoseza nnyo abagamba kituufu zakoze samu damage to our western coalition forces okusira ku Pentagon bwetu bwegamba drone ndala zabadde bbiri ezaalumbye alitanfu base ya abamerika eri mu ggwanga lya Syria waluka UAV akamuka drone akakubiddwa while another struck at the base ate drone emu yone esobola okubanga mukwano gwange yakubye mukwano gwange enkambi eno era ne inflicting a minor injuries to western troops America bwagamba nti ezo nazo zatutusizzaako obuzibuzibu naye nga sibwa amaanyi nnyo zatutusizzaako obuzibuzibu naye nga sibwe buliawo obuyinza okubanga bukanga nnyo akati nembeera bwetu bwefaanana nkujjukiza nti bino bine bijjidde nga abasajja b'eggwanga lya America bakamala okubanga basindika kye tuyita amada navo amada gabagameeri libalimerirwanye nga gano gakule mbeddwa mu aircraft carrier USS Gerald R. Ford gye batutte mu buvanjuba obwa Mediterranean Sea ekyo bakikoze oluvannyuma lw'abasajja aba Hamas nabo okubanga batonzeewo embeera ne bagamba tugenda kubanga tufaafaagana n'omusajja omuyudaaya Amerika n'egamba waye tomanya katutwale bino ebiyinza okubanga biyirawo omubiri bannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri ng'omusajja oyo atannaba kubanga batuusaako obulabe bwonna obw'amaanyi naye ng'ogamba otya mukwano gwange gwakyalina ng'olunaku olwaleero nkweyanziza nnyo okulaba nti olutimbi lwakiri olwa Kals TV oluwadde obudde n'otulaba akaseera kakyali kawaaka bingi bba mukakafu nti tukyaleeta.